Cruise exclusive gwe mkutu kwawe kumide era gwe mkutu gwoyina okubanga ate olaba omukutu gumugatta bantu gutambula mawanga gonna ate munnange no make nga sure nti ofuna information entuufu. Tumaliriza olugendo lwaffe olw'eddungu ere Dubai wano twagenda okubanga ate tumaliriza wabula twagadde okubanga ate tumaliriza eddungu lino n'omukyala asinze okubanga ate musale nnyo mu lugendo lwaffe lunano lwe tumaze nga tuli Dubai wano ng'atulisa atunywesa atulabirira bulungi nnyo era okwo kwe tulabidde ne baana bawala abali kuno ku ddungu nga akasente okata obuti bannange akasente bakaluba abaana bakaluba tebata kasente kyokka bagamba bakola naye nga muganda wange mwannyinaze Nash nashukuru omutumiddeko nnyo nti okaluba akasenteko kakaluba nnyo gamba lwaki nti ebintu kabitambule bulungi maridadi sana akwongere mu kasente kale makumoto divorce mu kamera kwali bulungi nnyo okubanga ensonga zino tuzigusa bulungi nnyo ate tubeere nga ate tweyongerayo n'omukyala very smart mukyala ali very humble kuva lwe najjano ku restaurant wano Mpombo African Restaurant simuli ankonge dobozi lyambuse simuli ankonge dobozi likendedde nnyo abera mukakamu nnyo nekyensinga omujjukirako nti jenjo kusibanga mujjukirako yangamba alani malawo emmere eyo bambi tozanyisa mmere naye ngaali siriyasi malawo emmere eyo mukyala alina eddoboozi ttono nnyo liringa erya maama wange naye katubuzeeko n'oluvannyuma tweyongere mu maaso Hajat sanyusa okulaba nsanyuka nnyo bwe nsanga abakyala abalina eddoboozi eri husky husky voice eddoboozi eribanga esaakaavu saakaavu anti nyinamuka ekifuba era nedda ne bwoba tolina kifuba bwote bw'oyogera enjogera yange obeera mukakamu nnyo ogamba otya alhamdulillah ndi bulungi obugambo obeera na bitono bwentyo bye bisobodde okukumira ku ddungu wano okay na buntu bulamu buuza kubatulaba abatula baka soke mbalamseko mbatolere kusalamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh alaikum salamu wa rahmatullahi mbalamusiza ko mwenna ba mikwano abana Uganda abali museze nja ulone munsi ya Uganda wow obula mbuganda chi obula mbulonji alhamdulillah ne baza Allah washitibwa mukuliko musanna kati mugenda musama tugenda mu winter. Ya checho atokuba nyo divorce. Ama tugenda mu winter. Esewa. Mujitegekedde mutya. Tewali bya bulijjo. Twabimanyira. Mwabimanyira. Amanya amatofu. Amanya amatofu kuba gwe toli muyimbi. Amanyago. Amanya gange. Anti kugundi ya nkwesa nyo ku YouTube nkwesa Miss Amazon. Hajat mu buombe fomo mwafuna nelinya Miss Amazon. Liva kuchi. Elimu yoyo liva kuchi. Liva anti nasalawo ni ngamba ka neite wintu. Wagendo no nyeleza. Hey! Yaha! Wagendo no nyeleza no nyeleza. Ni ngamba ka neitume Miss Amazon. Neche nsinzo kwa galako. Obulungi obuli kunacho. Obweru obuli kunacho. Toli nga Nash. Si nacho nkwesa. Banda nga banda ze wano Nash wano kudungo. Ne Nash ekizigo. Na ye kansubira oli bulungi. Ndi bulungi alhamdulillah. Oli mukyala mufumbo. Ndi mukyala mufumbo. Amanya agange mpitibwa Shifa, Sharifa Namakula. Navubya. Ndi mukyala wa Lugave. Hey, mukyala wa Lugave. Wamba lina uli ya papa misa kisema kula nga agamba seka nga mugambo wayo leta die nkoko yange. Ndi mukyala wa Lugave. Okay. Wasomako. Nasomako. Okay. Edungo liyingira otya? Edungu naliyingira era kye kyali kiganye era wali okola ki Kampala ekyo ekikuleeta okuyingira eddungu Kampala nali nkola nali nkola ebintu byange bye nali nfumba nti nalinga nkola half cake half cake daddy's cake ebyo biki okutunda kaduuka no na supplying nga masomero ne supermarkets ez'enjawulo munansana so obitandika bigana anunda ne ku nkoko ezo nga mulimu sente nage wali bulungi kitegeeza embeera yali nnungi w'olundira enkoko n'okola half cake no supplying amasomero supermarkets nga ntunda nga wali mukyala mukozi nnyo watestinga ku bulamu obulungi nnyo
Boyongera ko nnyo kitegeeza bulungi. Nali bulungi nnyo. Saba nti nabayo mu mbeera mbi tinali bubi. Nagamba bugambi kangende ko kucheyo. Olongo inaba oyina abaana bo. Mbayina alhamdulillah. Sijja kulima. Okay. Kulika ani nani kubaka tibakulaba. Kuliko Rauda, Raihana, Rayani. Wow. So ogenda okuva ewaka nga omuto alina emyaka emeka? Navaya ino mwaka gumu kitundu. Omuto? Yes. Ili asembayo? Nga ino mwaka gumu n'ekitundu? Yes. Che chukujia ye chichinyinyi chasinga okusindikiriza? Sister wange yansikiriza. Sister wo? Ye yali already nokundungu. Nga ina byakoze byolabe byamaanyi? Nga ina byakoze ebyamaanyi nga ate n'omulimu gwakula gwali mulungi. Nga ngamba teguyina buziba, ngamba Dubai jangu Dubai, jangu tukole sante. Ne nga nasooka kukolera mu nsi endala. Then naliyo competence je Dubai. Nasooka kukolera Muscat. Muoman. Waliko ne Muoman. Omukyala ono mujja tegeera ensonga lwaki emboozi ye yabbanyumya nnyo n'okuinspiringa. Wasooka kukolera Muoman. Muoman. Ngolo ogenda kola muomani ngomazo kusu afkeki zo nabicho bitadde mabali. Iya. Nga bitadde mabali ne nkoko zange nalika nga nzitunze ezimu ne bireka nga bichatambula ni ngamba kangenda. Waliwo question mark sawo hajat. Omukyala ali mu maka gatebenkedde abadde alonde enkoko akola afkeki ze nga zitambula. Ki ekimujjawo n'asula wa maka agende muomani mu Kiyumba. Nali waliwo omukyala yampita bamuyita mukyala Zainabu. By then yali akola Oman. Atati yali amanyi nti ndi mufumbi. Nangamba Shifa baagale n'omufumbi. Ate nga mbudde ne salary nti aba mungi. Nemugamba kati nayinamu era ebyo tebibulamu. Nafunamu okusomozebwa mubulamu life ye mubulamu. Nenasigala sikiri. Ekyabakyala basobola okitegeera. Tetujja kukoonawo nnyo. Naye nga abamanyi famire. Tukomawo kati nampita nangamba jangu eno bagala omufumbi. Then nali nyina nkoze passport njina biki ne bampa visa nengenda. Nengenda mu Oman ne nkola. Banga ki? Nakola 2 years. Jagwako? Of course. Nga nyina ne return ticket. Omulimu gwe bakutwalira gwe wakola? Gwe nakola. Obudde bwe nabumala nga mukufumba nga. Ng'ofumbira bani? Omwami gwe nakolera yali ayina restaurant. Ngate mutunzi na wa mamotoka kati obudde tiyabumala nnyo ku restaurant. Nakera nga nengenda ne tufumba nga nfumba gagatamu aganene emmere eyo ne nga nkuwanyi kati olumu ng'agitwala eyo mikolo olumu agitwala waabwe bityo kati nga ebiseera ebisinga ate mbeera ne famire yawaka nga bwe nkomawo mbeera ne famire ne mukyala tebakuteeka mu byakulongoosa biki biki omulimu gwe gwali gwakufumbaera nafumba paka we namalako. Challenge zo okusomozebwa kikuwafuna ovudde Uganda for the first time okolidde ku Muwarabu. Wayali Muwarabu? Yali Muwarabu. Okusomozebwa kyokwaliwo jukire n'ovudde Uganda obadde bulungi oyingidde mu Muwarabu ati kati bakozesa bukozesa okusomozebwa ki? Nasaba okusomozebwa kungi nali tebankozesa nko tebakubogolerangako tebambogolerangako mbadde mu life yange naye sijagamba nti nanaku nainange naku eri y'abaana nti mbaleseeyo waka. Kati baka omukazi mukama wange yali mulungi yali dokita naye. Kati yanfanga ku nnyonyonyo nga tyagala very stressed. Ate nga baawe eva tutambula naye. Nzera sabirako mu maani nga nti nali mukiyumba nga mbeera mu sifuluma. Nze because natambula nga ne mukama wange nga tutambula nnyonyo. Naye ng'okubogola ye abogolanga. Baali kamu nnyonyonyo. Sikeza kutuwakulia ku Muwarabu abogola. Sijja muwaayiriza. Bambi balinga bamwita Ali omukyala bamwita Nasumayi. Tebalinanga budde nnyo bonna baali bakozi. Bakusasulanga mu budde. Nnyo nga bamanyi n'okusabasaayi ne bamumpa ng'omwezi tegunatuuka. Nalinga neetaaze ssente. Awo nga muli mu ssente nga mmeka ebiseera ebyo. Saayina salary mutuufu. Kukola gye nakolangamu. Ngaali ayinza okujja n'agamba nti Shifa, leero ngenda kukuwakamu. Oba leero ngenda twakola tanga liyazi. Liyadi emu egula mmeka? Uganda. Liyadi emu ey'omaani mbudde sikyazijjukira kati mmanyi ddiramu. Omanyi ddiramu. Naye nga kimanyi nti nno, 70 riyali gye 70. So kumpi zifaanagana ne zino. Okay. Nti oba 80 riyali gye 80. It's like that. So
okolera Muwarabu. Bulungi nga njagala nnyo. Lwakuba nti nakuwanga nnyo nga nfumba ebyo bitamu. Abiwakanga ebigambo. Nfumba embuzi ezinene ebyo bikiwe bitukati byankuwoyanga. Ebigambo okuva e Uganda wabiwuliranga nga tobiwulira? Nabiwuliranga naye sitya bigambo. Kyenasooka okwetekamu. Nze ndi muntu oba oli ayogedde kyo bayogedde kyo. Sagala kumanya. Buli muntu ayogerwako. Oyo agenze yo waleseewo wano ebintu bye alise ebyobugagga bye. Bikolewa balamu. Bantu bangi. Life ekyuka. Kasita okikkiriza. Obulamu bukyuka. Byonna oba obisuubira mbulamu. Oba kyekyakukakkanya. Batya? Like oli mukyala mukakkamu nnyo yoge. Tewali kyanzikakkanya ate oli nalindoza mukakkamu. Kiki oyinza okugamba omwana ali mu kiyumba? Kukola. Ekyo sijja kulima era nze omwana abeera ali mu kiyumba n'akomplaininga. Bubambonya abakulala bakiki eri si wammwe. Wajja okimanyi gy'ogenze si wammwe, teri maama wo, teri taata wo. Olina okukola. Suubira nti by'obadde okola Uganda, emirimu gy'obadde okola Uganda si gy'ogenda okukola mu nsi gy'ogenze etali yammwe. Tebakulimba. Suubira okukola ennyo, suubira obukoowu, suubira okuyombesa naye kugumiikiriza. Tayimu etuuka nekiggwawo. Tewabeerangako eyo ne weeraliikirira n'owulira nga oli homesick oyagala kugenda wammwe. Nali mu nsi yange nze sijja kulimba. Gamba lwaki? Tinatambulanga nga nsigana bannayuganda ab'enjawulo. Yadde bali baakolanga nti nga tebafuluma. Abamu ne twemitinga nga waliwo Omuwarabu eyali kangamba omugagga nannyini kintu nannyini kampani omugagga yali mukwano gwange nga aliniya nange we nali nsula. Kati nannyini ofiisi eyo omugagga oyo atwala abaana mu maani. Nga manyi okumpita gyanakyekerako shifa wayo oli bulungi tindi bulungi. Nange olumu ngenda nga mpitibwe nga mubuuzaku nga neeyongerayo gyenda. Tuli ku Cruise Exclusive, tuli proudly powered by Mukalnet. Bano nga bagamba nti wamma ggwe osobola okuba ng'ate ojja mu Dubai obeere ng'ate bakufunira omulimu omulungi. Ebyensula tobyeraliikira n'ebyokulya biba kuye paka lwofu n'omulimu ne bw'ogenda n'okola n'owulira ng'ate ekintu oba owulira okooyeemu oba ng'ekintu okikooye ate osobola okuddayo ku bisulo n'oba ng'ate webaka bulungi ng'ate era olya ng'ate era onywa. Basangu ba Dubai ennamba yeyeri awo wansi bakooneko ku WhatsApp namba era y'emu eyo obeere ng'ate obafuna bulungi nnyo. Akola direct call ojja bafuna mangu wa WhatsApp messages ziba nnyingi nnyo nga weje nkomeza ate ne bannaffe aba Mpombo African Restaurant okuwana ku Mudeira otusinzidde okubanga ate tutuula ye restaurant yokka etunda emmere y'Abannayuganda era buli Munnayuganda ajja mu Dubai noonya ekifo kyebayita Deira onoonye ku Montreal Hotel onoonye e restaurant bagita Mpombo African Restaurant ojja kuba oyingiramu tojja kwejjusa ate era ojja kuba ng'ate onneebaza bwebaza nti Alan Cruz ennaku zino enjogera eriko you thank me later. So gye nkyalako ku Mpombo African Restaurant then you will thank us later. So contract egwako mu Oman okomawo otuukira wa contract yagwako bali bampadde ritaani nga baagala nzireyo mbakolere. Nene ndabanga ngate sista wangamba ajangu e Dubai todda mu Oman. Kuba sente zeno jafuna omusala mungi okusinga eyo. Kituufu. So n'okoma wenu? Nenzirayo, nesooka nenzirayo waka. Okay. Waddayo waka wa mama straight? Naddayo waka. Ewuwo? Naddayo waka wa mama. Wa mama? Yes. Wasanga mama ali mu mbeera ki? Nga mulungi. Ne daddy wange. Abaana? Abaana bali fine nnyo. Wali oweereza nga bakita batya? Ng'abaana baamanyira okubeerawo. Nga baamanyira okubeera ne jjajja. Omuto? Jjajja wange. Yali asembayo. Wamusanga ali kuki? Ng'akuze. Ng'akutegeera? Nga tamumanyi bulungi nnyo. Because yali akuze alaba kifaananyi kya jjajja we nga gw'ayita maama. Kati nze nga we muyita nga mba anze sikumanyi sikwagala fujja maama waffe wuuno. Naye nga namuwanganya essimu zange ntizanyisa essimu eno asobole okibanga akipiikinga dde gyendi. Yakugamba ng'ati omu? Tetukumanyi ffe tumanyi maama waffe wuuno. Bambi. Kati nga ndaga jjajjaawo. Kyakulumanga. Nnyo.
nakaba nokaba kati nga jjajja wangamba nti amuleke omwana wanakula jamala kutegeera wamuleka mtu kuba nakafaanana ike kainake namuleka nga namtu. Okay. So ova odawa obulamu salwa yekampa olinayo kakapito katono nainao kese vizenga ninao ne wenguze poloti bebitu. Okay. So tewara yekampala a ngobulamu bumanyidde ekyeyo ngabumanyidde. Okay. Ngabangamba toddayo ngabumanya abazadde nebagamba anze nzizayo. So nodda munsi ekyo nezijja mu Dubai. Nina sister wange mutwalanga sister wange sister wange mukwano gwange byonna yakuyita mu Dubai. Nangamba jangu shife Dubai olomwaka ki bali babiri omulongo babiri ne Farida kati nabanga n'omulongo ewaka kati nakato ngali Kampala babiri ali Dubai mwaka ki yali 2017 oyingira Dubai. Oyingira totidde mu yadde anali manyi nti ngenda wa Sophie. Okay. Babiri yaliyo yo Sophie olonga biki byowulira ku Dubai byebogera ebitiisa Dubai najiwe yako bayo gira toja Dubai Dubai yaba wakazi bakola we batiwe tunda biki biki teri milimu yatenga si kitufu milimu jejeje mama yagamba ndozo bana biki milimu tujo gendo kole mama inangana ni tata tata inakaba ne mugamba nzinge tata te yakaba atwagalani. Okay. So tata na tata naga atogenda ne mugamba ngenda era chenjukira inali simbula e Kampala mvudde mu Uganda. Tata wangi ya kaba nyo. Nalisa ya kumta denga ya kaba. Chemuju kilako ya kaba. So tuka mu Dubai? Mtuka mu Dubai na jira ku Ethiopia. Sista wangi na Anchima. Kuya Port Sophie na yari ya Ninsi. Na ntuwala paka uwe. Utandiki ya kumulimu chi? Sasa kufuni la umulimu. Na tukila uwe Sharuja. Netubera ko naye ndoza weekend netandi kunonye emirimu tetwanonya ntunonye twanonyanga mulimu gwe tugenda kugula. So kya kumalira banga ky'okujja mu Dubai nga tonafuna mulimu nga ndi Kampala ngoli kya kumalira banga kingo tuse mu Dubai nga sinafuna weeks bbiri ononya mulimu kikakyolo nanonyanga mulimu nga gwa company nali njagala mu kusooka nali kye nayina nga njagala mulimu gwa chief mu Dubai nengufuna koko nga salale mutono atenga jike bagambo bero okola nnyo ebyokufumba ebyabawalabu oba okola nnyo nengamba atera nzize mwogu nga nkola nnyo sijja kola mulimu olonga bali mu make up nga bagamba 12 za milioni 2 nengoli atezimala kuba guliko omuliro kato mukazi nga ngamba tujjanga fumba nga tugende nga muva akane mutwale mene mujitwa eno jituona nemmala ne mu ningamba asijja gukola. Ogo n'oguleka? Nononye omulala? Sista ye nanoonya omulala. Just nze nga sinoonya teyanzikiza atambula. Nti oba nzija eno mu Dubai dde nanoonya emirimu. Yangamba nga shifa togenda. Ojula okola guno nga ye bw'anoonya? Ye yakolanga ng'avuga takisi ye. Sista wo? Ya. Nga ngamba gubeera ano nze nefunye omulimu ngenda kuyita ogenda. Akyalimu? Yaddayo ko ng'agenze okuzaala n'agenda kukomawo. Era avuga takisi ye? Takisi yagimala n'amalako contract then n'ayingira anafuna omulimu omulala ng'avuga Kiyumba nga kya muzungu. Okay. So akufunira omulimu omulala? Anfunira omulimu omulala nga anyingirako enakya n'angamba shifa omulimu gu guno gwazze pakinga ebintu by'ogende. Mulimu ki? Okole. Omulimu sasoka mubuuza Sophie mulimu ki? Awula nga abugambye tuva ku buli kimu gwe kugambye gyawo genda okole wazze kkola tewazze kuzannya yali mukambwe nnyo okukya emirimu kimujjukirako n'ofuna omulimu gwo ngenda otuukawo nga bantwala waliwo omukyala Aisha ng'aleese emmotoka nga tulimu abannayuganda nga 10 nga ffenna twala Abu Dhabi. Nimpuli Abu Dhabi ngate obulamu nali sagala Abu Dhabi nemugamba nti erinnya emmotoka tugende neninnya emmotoka nensiibula Sophie mu maziga ningenda Abu Dhabi. Amaziga olwoka abagaaki ennyo Abu Dhabi bagenda kuliirayo wala nga kimanyiyo nti wala oyagala kubeera kumi na sisita wo jukira ensi etali yammwe
atova dobera ni sister wa teba kuwa wudi. Nafunamu kunyigirizi. Uruba kutuwa ya budabi bagamba, ugena kula mlimu chi? Aisha tiatubu uli ya mlimu. Habla ya tutuwa lana gamba, tugena mkampani. Tugene mba tuwale mkampani, wagena babu ya chiche mugendo kula. Mm. Mm. Sina mugenda. Matuka budabi mtauni. Ngatuvamu, ngatuwe yungira yeyo mchalo. Gawala. Mm. Tuwa tuula, niba tuvuga ndo za saa angabili. Tugenda mchalo. Amaziga joro joro. Anavudeko unavudeko na sanza wana Uganda wa atine nitaandiko nyumia na mbu. Mm. Just nga nejamu chili stress. Eh. Mm. Mm. Tutu ukamu kampani. Oh, nga wali ya vana vangi, wa ingiza, wa pia. Nga watu wa uliomu uniformu, uniformu. Kampani ya kula chi? Ine midi minja, ina security, ina cleaning, ina ba waitress. Nga umaiti kampani za Dubai ziwa na bulichimu. Mm. Yes. So goba kuwachi? Katiba tuwelao, nga tu saini nga contract zaabwe, bulichimu na mateka agabwe, nga watu samuzi bus, nga watu waude, katulika wa Nigeria, wa Filipino, wa Ghana, wa Uganda, wa Kenya, nga tulivanji, nga bus ziyo likila jiwatu wala kwa accommodation. Mm. Kati, nina kwa nina jana yukubayi wake Uganda, Natasha, tutuka Natasha kubatu waula camp, na Natasha mtu wala mundala, na inga bantu wala mundala. Mm. Ngendo tukeju, mamu, nga wali ya wana, wa Filipino, nga bandu ya, hawa Nepali, nga banji, nga wachulida. Kati nalimu moto kansikia demu na hawa na Uganda hawa wila, nga tulinga wabiji, nga fenda fika tusamu kampu emu. Mm. Nga batu walumu, tusanga yu mother kampu. Ngendo tuka yunga Dekaz. Dekaze nungi, oba dekaze eziju dechiku. Nga nungi. Nero munga yali nungi nga nyonjo. Mm. Hati nga batuwa, bule munga mwe chitanda kwa gendo kwebaka. Nga batuwa nini fumu kumacha. Tuzele yutu wakatuka, kumacha waga mwe genda kumulimu. Nga baba, jukila tuwali nchali kuvisti. Tuna sayi ninga tulabi visa yonti woli kuvisa ya mulimu gunova ya gunova ya gunova. Kati kumacha, tukira kuncha wa tukeza saa kuminemu. Mm. Mulinya basi mugenda kukini. Nga tutula mu basi, na kumale saa wemu. Mm. Neshitundu. Chamuna wanyache mugenda kola? Mm-mm. Tuva jetusula, batutuwa la Abu Dhabi mtown. Kudua liobali ita Sheikh Khalifa Hospital. Kudua lide dene nyomu Dubai. Mm. Kupa mu UAE. Mm. Yeah. Okay. Baba tu sao kudwani baba gamba muli chumuli ba sao? Baba tu zanga tuliba anji nyo. Mm. Nyo, nga bochi ulida. Nga tulinda nga batu gamba linde manager. Tulinda manager paka sawa bili chitundu. Nga jari mu Egypt, nga muwamvu, nga munene. Nga tandi kutuza, fenanga atuandiza. Mubakozi bonna. Chestela vila. Mm. Finanga wetu wali avanchi. Ngambuza manya gandu. Ngambuganze shifa. Ngambuza. Biayari ya nino kumbuza. Katinaba langa java buzi. Katingadayo nga atandi kugaba location. Ngangamba shifa nkuwa de laundry. Mm. Ujakula mlaundry. Mm. Yes. Erote nikamu. Basically cleaning. Laundry tayari cleaning. Hey. Eo koza angoye vichi. Oba tuyoza. Hey. Just umulimu gwengwali nga kwa nga naina ba doctor nga ba dropping a uniform. Mm. Nga ba receiving a uniform. Mm. Then nga kula monthly reports. Mm. The end of the month nga guwe deko. Mm. Nga nyino zuwa ba manager bichi vye mankoze buli mwezi. Mm. Yeah. Hey. No kuza arranging nga any order. Mm. Na inga tewali uniform wera ina kumisi nga nye ulanga ya doctor. Tewali china missing nga location yu. Go you know following abulichimu. Kati zino ino fomuto zoza? No. Wali wa zoza? Wali wa company ya zoza. Just a jabu zinezi tuwala. Mm. Ni maane zizi za mlumu. Kati gwenozi inga anti doctor, doctor, Dennisi. Mm. Ewe bibi no. Mm. Zai nange number. Yeah. Ntoba 100, 120, 100. Nenga buli doctor you know making sure anti okwate number ya yeah, inform. Hey, nga doctor ewe atoka gamba bugambi? Yes. Nita nge gundi yangi. Nga gabu ganshifa my uniform. Gundi piki nge mjireta. Kolo ndi yalinga nene. Jirimu uniformu. Piti livu.
pitirivu. Omulimu gwali gumenya ogondaba ng'omwangu. Gwali mwangu nnyo. Naye nga obuzibu osangibwa uniform nga zimisinze nga zibuze. Ani abazitutte? Olina okunnyonnyola ani abazitutte. Zimisinga zitya. Olumu nga zibulya ku laundry. Gye bazitutte ozooza. Ne baziza nga teziweddeyo. Nga doctor yali droppinze uniform tugeze 20. Kabanga n'engoye nyingi. Tugeze 10. Nezijjanga 8. Nezijjobanga 7. Oba nezijjanga 18. Nga teziweddeyo. We no make nga sure nti enkeera ozisaba zikomewo. Ekyo ogw'omulimu wagufuna mubuzibu ki? Obuzibu sina buzibu bwe nafuna mulimu ogwo. Sijja kuwaayiriza. Nali gwali gunyanguidde nga nkola bulungi. Sigwa kakaalukana, teguleeta amabavu. Wali ku tebo zange ne peni zange. Eba ngamba mbisa. Sawa meka oba ogumaze? Nga nkeera. Nasooka nga nkola sawa nyingi. Nga manager ziyampa. Yali yampa nga sina banyamba ku lumu ku night shift. Kati nga nyina okulokuba ku ssaawa 12 mpaka 5 za kiro. Yes. 12 ez'okumakya? Mpaka 5 za kiro. Oli akuwa mmeka? Yampanga salary nga mutono naye nga nkola. Ah! Mwana oyo yatuseera nnyo akasente. Kampani yasasulanga. Kampani? Nga bawa kampani, kampani yuno ebasasula. Sente zagira ku kadi. Buli omu yabanga ne kadi. Kubafunira omusaala gwe. Okay. Tewekanyaako mulundi n'ogumu. No. Era mu Egypt yanjagala nnyo. Ngamba shifasiranga mu Afrika akolanga gwe. Nakula essaawa n'azisusamu. Yali mukwano gwange nnyo. Kiki ekikujja Abu Dhabi? Abu Dhabi nakola contract ya yali emaze okugwa ku location we twali tukola. Yes. Nodde Dubai. Nenzide Dubai. Newe nade Dubai. Nensi ne nakuma ku Dubai nesigala ku company yange. Cruise exclusive ketusinzidde okubanga ate tukuweereza omukyala ono gw'olaba bw'owulira nga njogera Mpombo African Restaurant y'omu ku bakyala abali mu Dubai. Kati ssaawa zino yeekozesa era nyongera okutegeeza nti akozesa abakozi abawera 30 ku Dubai wano. Omanyi kitwala ki oba tomanyi? Kati ali mu Dubai asobola otegeera kye nkugamba nti oba ne kampani oba w'oba n'omulimu ng'okozesa ate ng'ekintu kya byonna asinze kuwa bannayuganda mirimu. Si bwe kiri? Bwe kiri. Restaurant. Kino atali munnayuganda. Restaurant n'okutuuka okwekozesa ekirooto kitandika ddi? Awo kyali tekinnatuuka. Kyali tekinnaba? Kati namala ovaayo. Contract yange nesigala nekomayo Dubai wano. Kampani yange nga nasaba mu manager oyo mu Egypt bali bamaze omukyusa bamututa line. Kati nga takyali ku location. Kati ne basupervisor nanawo bakyusiza location. Then ne bandete Dubai. Ne nkola Dubai nga nkolamu bwa office girl. Bwe kati we nakolamu bwa office girl nakolanga kujja kutabula bukyayi kutwalira bawalabu. Offices zibali matadde mune nakula mu just ekitobo ekiseera kyali kitono. Contract yange yali emaze okuggwako. Nengera nekola cancellation. Bwe nakola cancellation paper ne bankansolinga. Lwanita ku yapoti nga nyina olaga nti nfulumye then nzire ku visa endala. Okay. So kati okutandika ekirooto kyo ekyoggamba nti maybe kantandikewo restaurant, kantandikewo kino, njagala okwekozesa ekyoto kidevelopingira wa? Nasooka nekola mu shipping company nga tushipping ebintu tutwala e Kampala mu nsi ez'enjawulo. Kampani eyo nekolamu kati bwe nakolamu nga tika ku eya wansi bwetyo ebiseera we nasisinkanira Seeka ne twefuula n'aba mukwano gwange omwami wange Yesu Haji Hassan. Kati ne tuba nga tuli ba mukwano tumaze okumitinga tuli ba mukwano tujja nga ye yali manager ku restaurant gyali akolako nga nze ndi mu shipping company. So mutandika mutya ekirooto ky'okutandika mu restaurant? Ekirooto kitandika mu biseera nga bamaze embeera etabuse eya corona ng'etuuse. Kati bwe yatuuka corona yasooka? Eyasooka. Ne baggalawo Dubai. Ne baggalawo Uganda. Ne baggalawo buli kimu. Ne tubeera nga awaka nga tetukola.
Ne before ngatiba nagalao tu ino mfumbe nayo ku mfumbe kumanya solo ku mfumbe Uganda uchi ne mkonnect ya kumushala Aisha mkwanu gwa ne yagano kula na ataja nimbaga abate mwina mfumbe ze kanzi zemba training lo mfumbe wa mwe then I give him fumba na ngamba kwa kutuma ikufumba gwe enda bikajola ikufumba bichine mukama nyo kufumba na ngamba olimba nimbaga muntu ale ko lumumba Seka ya gama mtumanyi fumba. Mwami wanyi. Urakiriza nti yoli mchala uba ila ngera mchali ya uo. Mchali wa mkwano. Okay, mkwano kuchato jeda. Kati ni wandeta, ni njigizo. Mbule nakula nasoko kufumba. Wow, mbulumi ya li mbele nakiriza. Mbulumi ya gama ni bane kuruombo bali iso mfumbe. Msoke mjitu gende kuruombo, bali wajita luombo. Yafi wajita mpombo. Kati abantu ne bakoma ku restaurant iyo kuba bambali besa zenga baduka ngo mufumbe mere jafumba nga sinunji kutwaliza kati bananyi restaurant yabo bansa bane ba meeting ako abali de kumere je nali mfumba ne bangamba je tuwaigira wo kufumba bali bamanyinga banda ba ninga ati mama inti sobola kufumba nimba gamba manyi kati bali ya kumere ne bawomera ne bawomera bansa bamba fumbire Ati nye soka nye mba gamba, ino mulimo gwange. Ati nkulia kampani, nye soka utasola. Nye mba gamba, ajati, jango tufumbile mmele. Nye mba gatu uja komentinga. Uloka cheke nawe kati ya ugenda kwera mula. Ya. Kati nye mpita nitu meetinga. Nye mpita nitu meetinga, tuine chupa tutuwa meetingi la mne tuogela nama. Nye mba gamba, jetu ugenda tukua sente mmeka bichine nziba gamba. Milioni satu. Ne bongeri jebe no mfumbi gwe bayina ko ke yali danga mfumbi nyuguze ba muwanga. Tetwa kayana nyukusika mugwa. Ne bakiza nzije kolechi. Ba mfumbi. Baso kanaga ajja tukwe bidi kitundu kine bagase ko muri ro kugwa amanyi. Ne tuma tukanya bey ne nzije ne kolachi ne ntandiko ba mfumbira. Bwe ntandiko ba mfumbira yiba customer ne bakomawo. Yemere je mfumba ne machi mfumba chiri. Malidadi sana. Mbele ya kolo na uya jira. Dene tugena mkubela waka. Tutunde waka tetukola. Fena tuli yao. So restaurant ni galao? Restaurant ibali wa mazozi gali Dubai. Yes. Waza hizi kunganya abano? Okay. So bako? Katinga tubela waka. Nga mkola achi? Te wali. Nga mbele yone seka? Nga mtu de? Seka ya lita na tibana tuwa. Mwabi gana. Ya binanga uwe, nanange mbira wangi. Nga muko la dini uingabwe gamba. Yes. Okay. Na hika tichisa ni chituka. Netu gamba, mbusela wengine hivyo. Netu gamba abatu uwe. Uwa mwagenda wa Uganda? Batu uwe la Dubai. Hey. Okay. Sheke chora, imini da, wo. Sheye ya tuwe la yosheye ruja. Ilabi wabali wa nanyini luombo. Kwa hiyo ya uwa mu Dubai yuna, FCLM singa. Yaba uwa? Yes. Ni mchifuro official? Yes. Ni mtani kwa kubeda mwina? Aha, wene tugena, wene tani kwa bede wa seka. Nenga ulina vila anga wange, nga niseka vila uwa. Okay. So katechiro uzo chijira wawo. Muli yao mu COVID, muli stranded, ite mancha kola, mtu nabi gale. Tengeli jena nikola nga mshipping. Na filanga yemi ni munga seka mga jana tugende seka ina nge mutuka. Mugamba jantu gende. Lakiriza. Tagana. Musajja mkozi. Aga mga tugende. Anaye nabi wa kuwasaganya na yenga iye. Deni nganage wefuna bie kuwasaganya. Aba shipping go basigala bakola. Wansi ya tambla. Anga ni wagulo. Katika mga seka jantu gende mpelekeko. Na iwa ba genda kumili mjafu ni nganage mwereke lako. So katimuwa muli yao mmoto kamuta ambula mugendo. Mwami no mchala. Katua tulane tuchilo uzako. Echikulu ntuali tuwasika na fena buliomu na yagala mune. Buliomu ya yagala mune. Minuwewa gambo mwana ya yagade mune. Yanjagala. Yanjagadi. Yanjagadi vyomuna. Na imalayo. Fudida. Nangi ni mwagala vyomuna. Ngola wa Musajja yewo mkwano. Wona. Nawe ino gamba kwa sagalo wano. Atenga mkwa atagana. Aha. Nga kupostinga. Nyo. Hey, ampita my oxygen. Oh, yeah. Ha ha. Anai. Yes. Botali, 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 botasa. Ah,
Era ne party yankole yako ku surprise party wa birthday. Manange. No nakule na ina birthday ya Ryan sabo bufumbo nate yako engagement. Mm. Ya yuli yankole de surprise birthday. Ambi. Mm. So ne mweya gala. Nyo. Mutula awo restaurant etandike etia. Restaurant neta na generate chiros. Mangamba twali mu room ewe. Mm. Kwa twaba mu room yinga tubira mbabili feka. Mm. Nangamba jet. Guba domu fumbi wa luomba. Nzi ba de manager. Nesea kasi ni yabad de manage. Mm. It means tusobolo kule chintunga chafe. Mm. Mutandika ampula ampula. Mm. Kati ya tuwe chilo woze echu. Mm. Nafene kuchigwa ya tula ngachijia tu kolela. Ngorumula haba kama bamu hebi ntubi. Bago dao na hebi ntubi gani. Boba gano kugula. Dubai yeti na gula official. Mm. Na inga bantu baze mkula ampula ampula ampula. Mm. Bune waga mantulili rumbo baji gado. Tibaja kudamu. Tibali wili kudamu kola. Now. Kibibisera. So na mwene ya woshu mshibajira. Tuwa le miaka. Mm. Katiseka nesika kasi mne batu ula nange. Mbwene baga atu koleji nitu chuma. Yeah. Okay. Suka kuchita andika. Yes, walo tu hata andikila. Tuwa inga tufungi nange mmele. Then inga tuza wa customer wa fe. Nibajanga, nibalia. Nibatu wagira bambi. Mumbela yuna. Mbulonji ne mbubi babade nafu. Mm. Mm. Paka mtu use wani. Paka mtu use wani. Wow. Mm. Chicho wanja gado gambo mvu kubo mwala, akulabe yu. Nga alikucheo na yenga ye alaba, ndo zawari atuse. Atanatuka. Oroku banti alia wa sulamu apartment ke. Atanatuka. Kukula, akule. Senti, chitu wala chokula business mu Dubai nga weko zisa. Chitu wala senti zuwela. Dubai is expensive. Kukula mm. Mm. Business, msasule renti. Sasula bana. Very expensive. Wana ulido mwana asemba yu wanugwe msingo sasua sente nito na wabamu kakade kamuna ya chitundu. Mm. Ah! Nenga ati mchikola mwezi kumwezi, mwezi kumwezi. Tewali hatu banji. Mubude. Tewali na yale hafu dona ganti ya bomba banji. Temuli ya zama nyabana. No. Tuba sasula alhamdulillah. Hata ya batali wa silamu na bomba kuzesa. Yes, ila wetu ina mwa basinga siwa silamu. Mm. Banji. Mwina space. Tulina space. Singo mwana laba interview eno. Tulina. Netu genda banga bali employment visa. Mm. Yes. E mwaga lali employment visa? Te tuagala nga tumulese, netumwela employment visa. Mwe mwewela? Ateka mkusenti. Ngamba. Mm. Bwajja. Katugamba ali yes. Uganda. Mm. Mm. Tumweleze employment naja. Sikiza atuka wano. Mm. Nga ina employment visa. Yes. Then, mm. Ni wata andiko mkulea process yona. Nafuna emirates. Namba chiji haba kubako. E namba. Mm. Zona. Mm. Nsogolo kuziga vando uza kumpeo. Zigabe. Kasta business ya. Ah. Family tugene maso. Nsogolo kampeo yangi nti WhatsApp yangi 054-33-64-958. Okay. Yu WhatsApp yes. Yo. Yes. Haba yu gira nawe hajati. Yes. Mm. +971. Plus. 978-54-33-64-958. Okay. Yeah. Kale. Na wayani aga dokuja mu Dubai ate obirenga wekolera oba mama aliyeyo kubira kukaja tiono aja kuba kubulira emizaji abana abawala je bayino okubanga begendereza nga baze wanokola na bichu ye bayino okola tewera likira mu wa mwanawo singo omwana abayine ebisanyizo bwaba kubye simu byaba yetaaga mukyala mulungi akuma abana bulungi na labo buwala abakuma bulungi dala. Kantekeo ni ya mkulu kasimu. Ni ya mkulu kasimu. Eli +256 WhatsApp ye. Mm. Eli kuye Uganda. Mm. 704-53-7361. Okay. Uwa muita mkulu kasimu. Mkulu kasimu. Okay. Yes. Mchibi ya wanja agade tu umalivizina. Vyo inayo vigambu yu ya gara uumba uumba. Uvulia abantu nga tumaliza. Hibiki ambu vina ya gara vya nandi ya gara uumba uumba. Nandela abana uumba uumba. Nga tumaliza programu eno. Nti abana bawala bafube nyo kukola. Mm. Bafube bakole. Mm. Tebanyoma mirimu. Mm.
yadoli waka yadoli musetali yamu ate oboze musetali yamu chobumanya nti eyo jobo genze si wa mama teri mama wo teri tatawo teri tatawo ashitegera gendo okule tusubira sanyu nti yokka bajja kwagala bakubibita teri ajja kubibita teri mama wo teri tatawo genda okule gendo manye nakuyo gendo manye chakuleta kuchiyo tonyoma milimu omulimu gola bango omubi ato osobola okufunamu ekirungi. Yes. Kali, tuyanza tuyanze. Tuyanza tuyanze nge.